الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. وبعد، matenda majivu ga Allah subhanahu wa ta'ala kaka santi ya sinzi wa mbutufi yaka kaka sombaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama timuduwe ilambakawe uyugu ya tutumila hadiyan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidnihi wa sirajan munira. Oye nana agobirire kubolye agenda kuba yesimye. Oye nana yaukana kunkola je yaliko mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama faqad khaba wa khasra. Agenda kuba afafa ganyidde dunia ne nkomero. Kusubiza kudisha. Sawe mova. Kuba kudisha. Sawe inshallah. Badde chikana. Hata. Tebaza Allah subhanahu wa ta'ala olw'ekyengera eky'obusiraamu ekisinga ebyengera byonna bituyina ku mwaliro guno ogw'ensi. Baddu ba Allah tabaraka wa ta'ala, twebaza abateesiteesi ab'ekitundu kino olw'okuteekateeka omusomo guno, era tusaba Allah jalla waala agufuule gwa mugaso eri abateeseteese n'abanaasoma n'abasomesa. Omusomo omuganda gusomi wano obudda ndi wali nteekateeka omusomo gunyedo somesa ekimbuuseeko ate ayogedde omusomo mulala akati kitegeeza akatambi kalina okukyuka ku ssaawa emu. Aŋŋambye okusomesa kusomesa eki obusiraamu n'ebyobuwangwa taib. Baganda bange, ebimu ku bikyasinze okulemesa abantu okukola eddiini yaffe ey'obusiraamu nga bwe balina okugikola by'ebyobuwangwa n'ennono. Era mu musomo ogwo ogwogeddwa buli lwe tugusomesa tuvaamu nga twanukudde ebintu bisatu. Ekisooka, abaffe eddiini yaffe eno bya buwangwa by'Abawarabu, ekyo tukyanukula wano. Kubanga baganda bange, ekyo ekigambo okumanya kitambula. Buli w'otuuka osiŋŋaana n'omuntu alinamu akadiini naye ng'agamba nti kikulu mmwe mwava ku by'obuwangwa byammwe ne mutwala eby'obuwangwa by'Abawarabu. Abawarabu nabo baalina ebyabwe. Nga Sheikh Nasir Siddiq bw'abadde ayogera, abantu bangi ddala kituufu nange waliwo gwe mmanyi gwe baŋŋambira ddala nga mumanyi batuuka e Makka ne bakola emikolo gya hijja nze baŋŋamba babiri ng'ate mbamanyi bagagga balina n'essente nnyingi nnyo bagenda e Makka ne bakola emikolo gya hijja ne beesiba hirami ne beetoolola Kaaba. Omu yakuba na simu ng'ali wakati wa sa'i baina Safa wal Marwa n'agamba nti nze bye ndaba bye bakola wano bye bimu naffe bye tukola nga tusamira. Twambadde obuketekete batusibye gundi ez'abahima n'agamba bino bye tuddukaddukamu nange mbiraba ng'okudduka okuva e Kampala n'ogenda e Kawempe waakyo olw'okuba weyo sayidi waffe eyo gye bamuzaala oyo yali ayogera. Ate omulala wa mu ndeebaawo olwateekako hirami bw'ati n'agamba embugo zaffe batugaana za bwereere okuzeesiba naffe eno twesuulidde ng'alabira ddala ebyobuwangwa ebya Buganda n'ebyobuwangwa eby'Abawarabu agamba bye bimu kati oyo kyategeeza nti eddiini gye tuliko twesiba ku byabuwangwa by'Abawarabu ne tuleka ebyaffe. Era bangi batulaba mu ndabe y'abantu abatategeera bulungi okuba nti musuula w'ennono zammwe ne mugenda kuza Abawarabu. Kati omusomo guno gutuyamba nnyo okutegeera
wetuna amaliriza abaffe eddiini yaffe eno gye tuliko ddala bya buwangwa bya Buwarabu ye ansa gye tusooka okwanukula. Ansa ey'okubiri mu musomo guno gye twanukula, abaffe eddiini bwejja tejjaawo bya buwangwa na nnono. Kubanga eyo ansa nayo tulina ogyanukula mu musomo guno. Nawulirako n'abawalimu Sheka babadde ayogera omuvubuka oyo omuyaayo omuvubuka eyasoma eddiini n'ayaayuka ayagala eddiini giri amuye ssente ng'abeera mu bidaala bamufuuwa essente, yagamba nti akiddiŋŋana kumpi buli w'abeera ng'agamba eddiini tejjawo bya buwangwa, era abantu abakuzeemu buli w'omutuukirira agamba gwe ky'ogamba bw'osoma obusiraamu obusiraamu bukujjirako ddala ebibyo. Omu ayinza n'okutuuka n'agamba nti ekitegeeza mbwe musoma eddiini osigala mu bbanga bw'otyo tobaako kukonywerera. Omulala ayinza n'okuyitawo n'aga nti mwe bwe musoma obusiraamu kitegeeza musiriwalira ddala busiriwaze, ebyammwe byonna osiriwalira ddala busiriwaze n'osigala tokyali mukategeera. Oyo aba mujambaali asuse bw'osoma eddiini osiriwala busiriwazi buli kibaga eddiini yamwonoona. Oyo ddiini temumuleeta ne ku mukolo bakoyinza okulaba ng'okyama, ani yamuyise omukolo guno agenda gwonoona? Oyo yatabuka ebiddiini byamwonoona kubanga baba bateesa okusamira okuzzaawo essabo bagenda okulaba bya zina. Allahu akbar, ani yamuyise omukolo agwonoona? Emmandwa zidduka ngaya zina guli muzikiti baba bateese sawulizzeewo litya bagenda okuli oyo yazina, ani yamuyise wano? Ebintu byonna kati abyonoonye, emmanda ziyinza okwekalakaasa ne zigaana okudda wiiki nnamba ng'oyazinye. Era bw'olaba ng'abantu bateesa ku mmandwa ng'oyazina bagenda tebajja kulaba mmandwa neki kuba emmandwa zituya okwazina. Omukolo guyinza okufa nebagamba ani yamuyise? Bino ebintu bye tulimu bya kika, bino ebintu bya famire. Era abantu bwe batyo babeera kuwumula, ng'ali kuwumula ne bamukubira essimu tebamugamba haaji munnange ensonga zonna kati zirinze ggwe, ani kati kimanyi tulina okuzzaawo essabo, ate okimanyi abalongo basula nabo tulina okubagira, abantu bonna bakuŋŋanye naye ngeri gy'oli kuwumula yanguya ensonga zonna zirinze ggwe, kyokka ali kuwumula. Amugambe ebyo n'awunzika ngamba naye naffe tuteeyo eddwa naye yanguwa ebintu byonna birinze ggwe. Ali Makka emikolo egy'ekika girinze ani? Girinze ye. Kakati abantu abamu bangi mwebali ne mbawalimu ze mbalaba ku TV basoma aya ne bagamba nti ya ayuhannasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wajaalnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda allahi atqakum. Obujulizi obulaba obunywezaawo ennono n'ebyobuwangwa, eddiini tejjaawo byaki bya buwangwa. Mu musomo guno ansi egenda kubeera ng'eva mu mmwe nga buli muntu yenna ng'ayina obwongo obuwulira wemmaliriza agenda kuba ategedde eddiini ejjawo ebyobuwangwa oba ebirekawo. Ekyokusatu kyetugenda okwanukula mu musomo guno, eddiini n'ebyobuwangwa ki ekyasookawo? Kubanga ekyo nakyo kibatabula. Oli agamba nti tetuganye obusiraamu naffe tubwagala, naye eddiini yatusanga ki? Eddiini yatusanga tulina ebyaffe, eddiini yatusanga n'ennono zaffe. Kati bw'osiramuka ennono toyinza kubanga eddiini obuwangwa bwe bwasooka, eddiini ezejjo jjuuzi wano ya myaka tennaweza bibiri, kati etusuuzeewo ebyaffe n'ennono. Kati biidhinillahi tabaraka wa taala kyetuvudde twagala okusomesa omusomo ogwo twanukule ebyo ebigambo bisatu: eddiini yaffe bya buwangwa bya Buwarabu, ekyokubiri eddiini tejjaawo kalichazi, n'ekyokusatu eddiini n'obuwangwa kiki ekyasookawo. أقول وبالله التوفيق. أبو رب غوب سلام تبن بكجا نبو بارنا آدات زاوي نكاريشاز زاوي إن شئت قلت إن شئت قل آدات العرب قبل الإسلام كاريشاز زاوي رب زباري بينا غوب سلام تبن بكجا كجا bwe nnaazikuwa ezisoba mu kkumi nja kufundiza nkuwe nga kkumi na ziizo tulabe obusiraamu ne kalicha z'Abawarabu ddala kyekimu. Mubufunze min adati larabu qabla lislam, mu kalicha z'Abawarabu zebaali banyina ng'obusiraamu tebannaba kujja esooka
كانوا يعبدون الأحجار والأصنام bali basinza amayinja n'amasanamu eyo yali kalica yaabwe nga bajagala ng'abantu wano mu Buganda bwe balina emiti omuti omukookoowe balina oluwanyi gwe bayita omulamula emiti egyo balina n'embwa ezaddungu balina ensawo z'abalongo oli nga bwagenda okukola asooka kusaba n'akwatamu kati Abawarabu baali basinza emiti n'amayinja Obusiraamu bwe bwajja bwagamba kikoyo kalicha bali bagiruddeko era nga bajagala era ye yali ebakayanya ku sheikh aya gy'abadde asoma aja'ala al-alihata ilahan wahida muhammad bakatonda abafudde nabe tubaddeko abafuddemu omu inna hadha la shay'un ujab kino muhammad kyali singa kyewunyisa okiraba ne batuuka n'okugamba mu maaso إن هذا لشيء عجاب وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق محمد بن بيوريسي نغتي تبيولي لانغاكو مميلا لزو نزيسي بجاجة بفي aba yudaya naba naswara aba warabu abu makka bino byogera byonna nga tetubiwulirangako obo bokka ne bwe saali nnyonnyodde birala bwali badde bujulizi obumala okutegeeza nti nabbi bye yali aleese byali byawukana n'obuwangwa bwa warabu kubanga senga obuwangwa bwabwe bwe yali asomesezza bali bali tebasobola kumugamba nti bino byoleese tetubiwulirangako watuli fenna Sheikh Idrasa mujitabuti atizi yangi njisaza mmangu ma sami'na bihada fin millati al-akhira Muhammad ibn Byolese ngati tubiwulirangako mu mila liziise kitegeza senga bye yali alese zaali nnono zaabwe ze senga nziza wano n'ennanya n'embereega n'enkoca n'enjogera ebyobuwangwa ennono n'abasajja abali muna abayimaani babimanyi Ayo obusajja Muganda geregere uli abwalanya uli abwabikula ku kundi ya olaba olaba bikula ku kundi kuitana ku bikula ku kundi bikula ku kundi yogera mama wo noyogera ani olunyino olulazi babitegera wadde bayina imani ne bamanyi tebyo nono zabano kati Muhammad okumuga mati ma sami'na bihadha fil millati al-akhirah Muhammad ibn Tutubi uli akom mirembe jise tegeza biyali alese bali bategeza byawo kana ne byawo almuhimmu kali chaya bwe soka tugambe bali basinza amaki amasanamu na mayinja obusilamu bwe bwajja bwo bwagamba butya falyabudu rabb hadha al-bayt الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف يا بلغيرا أمبك محمد صلى الله عليه وسلم وكفي ومكماوي الله بس إنزاني الله نانين نيوم بيو جيسي كذلك يوك سينزا ما سنم بقول باتيا بابي فيكو بابي كومياو سوى وكا أمر بن أمبسة الأسلمي رضي الله عنه يجين لدي النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي يقتان كورا وكورا الدعوة era amru yaga nali wa mukaga mbaso okusiramuka yamugamba gwani namugamba nabiyu ndi nabi namuga wa man nabiyu nabiyani namugamba arsalani allah allah yantumie namuga wa bima arsalaka allah bihi allah kutumina shi wadira nagamba arsalani allah biswilatil arham allah antumina kuyunga nganda aha wa kasril awthani no kumenya amenya no kutema atema no kudestroying amasanamu kati abantu abatubuza mwe mumenya amasabo g'abantu ebujulizi mubujjawa eyo hadisi tebajulira nabbi yajogera kuntandikwa yagamba mu Allah byamutumye nabyo mulimu wa kasril awthani okutema amaki kati ge masabo ge mulimu gwafuge tukola era waba wali lina tujagira ni Sheikh Siddiq tulideke wa ni Abdul Fattah akwate gundi ensawo za ddungu tuleke essabo nga liri ku ttaka eno bwaba waalirira munaye teweraliikirira ng'owanika muwanisi ku mukono n'ogasenjera munaye nga tonnagenda akasabo kange waali kajjeewo ffe tukajjawo obujulizi bwe buli nabbi sallallahu alayhi wasallam ng'agamba Allah amutumye n'okutema ki amasanamu
ومن عادات العرب قبل الإسلام كل شيء يكبر ورب جبال بينه وبسلامة من نبك وجه كانوا ينحرون للأصنام باري بسدك إلى مسنم أكسدك إبادة يكسدك وكوونغا ngo muganda wa wano bwasaddakira nyumba jagenda okuzimba bwasaddakira kasolya omuzimbi ajjawo nakulyanka iko kunamba naka munenze akasolya sijja kalinya he akasolya okusereka basaddaka omusingi basaddaka bwogule nyumba asaddaka bwagula pishipishi ajisaddakira ne tanuru abocho bocha matafali nabo bajisaddakira akiri omuwaka nyonyi nakakasukamu atewe banko kotajikasukamu aha nedda sebo naye akanyonyi kakasuka mukalamba akubuze ebuze kumba badde agala kuutako nkoko ekyaba kati buli kintu kyonna basaddaka olusala abalongo n'asadda oluzala abalongo n'asaddaka buli kintu kati abawarabu mukali kyazi zaabwe baali basaddaka obusiraamu bwe bwajja bwagamba butya qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين كل بقام بإن صلاتي الصلاة ينجين سالة ونسكي نكرتي نكسر بسلو ومحيايا ومماتي وبرمو بانجي نكفاق وانجي لله رب العالمين بيون نبي الله بيون نام بكل قرواء الله بيون نام بكل الله لا شريك له تغتي واكوشي انتو كذلك وبذلك امرت وانت من نراجروا وانا اول المسلمين زي مبيربيري مكجيمروكيرا ابيراجيريبي مؤاي اندالا فصلي لربك وانحر صلاه قراني نوكسالي بسلو بساله قراني الى الله ناتغانا ولا تاكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه تيموليانغي كينو كوننغا باكسازي ناتيبوغيريدي كولينيا يا الله natugano kulye chinicho nache basaze bakisazerwa abalongo bakisazerwa kusamira bakisazerwa nyumba bakisazerwa tanuru bakisazerwa chuma cha mwanyi bakisazerwa chuma cha kasoli bakisazerwa yingini ya simayi mato chonache basaze nga te bakisaze kulwa Allah tetulya umbaka sallallahu alaihi wasallam yagamba la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah Allah yakoli miro omuntu yenna asala nga tasaliddani Allah asalide muti asalide sanam asalide barongo asalide nyumba asalide motoka asalide pichipichi asalide chuma cha kasoli kati buli yenna sala nga tasalide Allah mukolimire kalicha ya warabu bali basalira amasanam obusilamu bwe bwajja bwe bwagamba butya bwagamba butya mmete mfinyi answer mujja byawula obusilamu bwe bwagamba butya tukolesha salikuru wa Allah okusalira ebitali Allah obusilamu nebukolachi nebukujjawo kali kye yokusatu wa min adatihim qabla alislam nemukalicha za barabu zibali bayinango obusilamu tebunna bakujja kanu yahrifuna yahlifuna bi abaihim kanu yahlifuna bi abaihim bali balaira bakitabwe bali balaira bani bakitabwe ndayira nalinyi yalinya mu mmere jajjange musoke jajjange kibuka okudda ku bbeere ya nyabo yebase magombe ttula okiraba sibo bakolanga abawarabu balayiranga bani bakitabwe sibo ekiri obusiraamu bwe bwajja nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba atya inna allaha yanhaakum Allah abaziza antahlifu bi abaikum okulayira bakitamwe faman kana halifa oye nawuliranga yagala kulayira falyahlifu billahi aw liyasmut alayirengani Allah bwabata sobola kulayira Allah akoleshi asirike mulaba mtu omuntu alayira okulyemba nembizi wano mu Buganda kukwali kulayiranga kwa amanyi nyo wano basilamu be Uganda eroli nga bwalayira okulyemba n'embizi omanya ekyalagira kituufu kubanga wano basilamu be Uganda baatya nnyo okulyemba n'embizi baakitya nnyo era bamanyanga ye haramu asembayo naye ng'okuba oyina essabo nga bw'osaaza nga si nsonga nnyo naye okulyemba n'embizi lekanaawe kyabayitirirangako
okulya embwa n'embizi yali haramu munene ng'omuntu aba neyiriziye naye ng'akulayirira n'ayisa ne mu bulago nakati okulya embwa n'embizi ekyo sinza yakikoze sisobola kikola okudda ku bbeeyi ya nnyabo sisobola kikola ekyo naye ng'alayira okulya embwa n'embizi musamize muyitirivu mulaguzi mukulu nnyo ayamala abalongo ayina yirizi ayina buli kintu kyonna ekyawongo kiri mu ye nya atya nnyo okulya embwa n'embizi tewali yembwa n'embizi munnange n'otosamira mayize njagala nnyo ogerageranya olusi nekunvumya n'okunvumya akiri olyamu embizi olya ekigodo ky'embizi kugundi ku ddaaku naye n'otosamira sikaya bibu waddaja isenya ate ekyoyogedde kyati naye nga kyekituufu munnange ekyo kituufu kyembagambye tegaliiko nfuufu ago olya ekigodo ky'embizi naye n'otokolaki n'otosamira kubanga olya ekigodo ky'embizi obeera mujambaali nnyo obeera musajja mubi nnyo obeera mugiri mu kabiiru naye ate osigala okyali musiraamu naye ate oli bwasamira obusiraamu abukolaki abuvaamu kati abo abantu bagenda okwesooza ebyo nabimanyiira ebyo nze sibinkangako ebyo nze mbamanyi kyenjogedde ebibi bisiŋŋana ebibi bisiŋŋana nze mbabuulira abantu bano tebamanyi bibi ekibi n'ekibi ennyo ekirungi n'ekirungi ennyo tebakimanyi kyogala bano twatandika bilmuhim qabula al aham abantu batandika n'okusomesa abantu embizi n'okulya embwa n'embizi kibi nnyo abasiraamu ffe tulina okwambala wano enkofiira abasiraamu ffe tulina okusala ebisolo wano abasiraamu ffe tulina okuwasa abakyala bana abasiraamu mu lubiri abasiraamu ebyo birungi bye baali basomesa naye ate beerabira okugamba abantu tawhidi beerabira abantu okugamba abantu nti toyambala nkofiira nga bw'osamira tosaaza ng'oyina essabo baalina kusooka ebyo babajjeko amasabo babajjeko okusamira babajjeko yirizi then balyoke babagambe temulya mbwa na mbizi okiraba musaale mwambale enkofiira naye kati osinga n'omusiraamu nga ye ekikulu kyalina mu busiraamu we kwambala nkofiira era n'omukafuwaza aganza omusajja tajja nkofiira ku mutwe omukafuwaza otya enkofiira temva ku mutwe nekitange teyamuvanga ku mutwe jasi essabo obusabo allah yalimanya baana asonyiwa okusonyiwa kuli mikono gya allah amuyita na allah mu luganda okusonyiwa kuli mikono gya allah allah yamanyi baana asonyiwa allah musaasizi nnyo omusajja yazina emyaka 40 kati olwokufa nga alina essabo gwe tomanya munnange allah ayinza okugerageranya allah ageraageranya emyaka 40 gwojazino kiyita mmere la waliwo ebikulu ennyo bye twali tulina okusooka okusomesa abantu b'e uganda nga tetunnabagamba nakusiiba nga tetunnabagamba nakukola hijja era omusajja eyakola tawaafu neyeetoolola nadduka saayi n'agenda emina n'ayogera ebyo ebigambo nabuuza ani yamuleese oyo omusajja nembagamba kubanga yamuleese yamulyazaamaanyiza yabadde ayina kubanga yatuka n'abuuza naye ki ekikulu ekati ekyatuleese tegeeza yamuleeta yamugjako bujja ssente n'amutwala emaka so yali alina kumusooka kumusomesa tawhidi n'amusomesa emikolo gy'agendako gitegeeza ki bw'aba tastahaqa kugenda makka asigale wano okusinga omutwala emakka n'abuuza akoleyo ki n'olwekyo kalica y'abawarabu gye baali balina ey'okulayira bakitaabwe baali bajagala naye obusiraamu bwe bwajja bwajabolishinga bwajiyimiriza lwaki kubanga mbi nnyo wa min adatihim qabula al islam ne mukalikya z'abawarabu ze baali balina obusiraamu tebunabakujja eno yakumeka yakuna kanu yuallikuna tamaima baali beesibayirizi ng'abaganda ba wano otuuka awaka w'omuntu ng'abaana bali awo nga bonna balina irizi mu kiwato okuva ku mwana asooka paka ku mwana gwe bakazaala ow'emyezi ena nga bonna balina irizi bonna nga balina irizi abasiraamu ba wano bo bamanya ekisiramula omuntu kutayirira n'okwambala enkofiira era omusajja asobola okukyama awaka w'omuntu n'alaba abaana be nga bonna balina irizi naye nga tanyega ate n'akyama mu maka g'omusajja omulala omusiraamu n'alaba abaana nga baliwo 3-2 myaka 4-6 n'omusanvu nga bonna si batayire omusajja n'abuuza
sura abana bubu natoba sira mulanga abana bubu natoba sira mulanga abana bubu natoba bakafu belele abana bubu bakafu muli avayo mukafu muli avayo mukafu buli mwana avayo kumbuza kumundaba mwana mukafu katinga yama nyo okutayi ila kwekona kwekusira na ye yirizi taso mula jikolashi jinye gako nti abana bonna bashirikana baba kuita kuchirikana abana bonna bashirikana abana bonna bakuza mbushiriku abana bayina irizi yimuchi wato endala ili kumukono endala ziliwa oyo tasobola kumubuza nti lwachi abana bayina irizi obuweta just can you imagine akaweta nagele mchalerwe nisingana omwana mtu ngali mwa akaweta nimba buza kana akaweta kachi nimba kana akaweta kata angire simanye yabwe obutakuba mwana kalimu eddagala nimbaga nti akaweta kano temmanyi nti kabera kugundi kugali akatimake gali nimbangamba yike iko kenyini nimbaga nti omuyindi yakole gali abakumanya nti akaweta kano kalimu eddagala erijjanjabe yabwe wane bugande gali yali badde ya be yali kisedde nnyo kubanga kuliko eddagala naye kati omusajja yakole omuchina oba muyindi yakole gali nagiteeka kakaweta kasibe omukka guno gunywere eddagala lyayingira muli tyataawo erijjanjaba obulwadde bw'abantu be Uganda oba sekabibu abdalo kirabi eyindiya gye bakolera egaali naye kano akaweta akaliko kayina eddagala ate likakole lijjanjaba abantu baliwa Buganda iyi gaali yali badde ya bbeeyi nnyo jama erikola eddagala erijjanjaba yaabwe nerigema era nakakutulamu nenkajjamu nenkateeka mu nsawo yange nengererako nakati omwana waali kwakayita emyaka ena tayina kye yali abadde kati abantu bayina ebintu nti mu bulago nabbi sallallahu alaihi wasallama obujulizi kweyo ensonga obusiraamu bwe obugamba kikwekyo inna arruqa wattamaima wattiwalata shirk nabbi yagamba inna arruqa ruku yezo ezebisajja ebiyaye bimafiya ebyefuula ebisoma Qur'ani ngeno bwe bigwa mu bifuba byabakyala mbu bibanuunemu amajinni ebiseeka rukuya biseeka ruseke biseeka kiwato bisomerera rukuya nga bwe kimuyola bwe kinoonya amajinni kigakebera muno mbu amajinni gakwata nnyo wano gali kiba kinyiga jinni bisajja bibane babyabaki Seka Habibu Abdel Angayite ebimu biganonya ne Kampala mukadde mbachala mbugali eyo bigaku kunula yo we bigasomerera mukijja kigagobera paka likituuke Kampala mukadde kiganonya ayo kati ebisajja ebiyayi mafia belimbise mu Qur'ani belimbise mu kusomerera ninga bisajja bi mafia kati yo nabi yali ayogerako era kyobula sahabi bwe yajiwa nabi salama namugamba nti nabi salama twali tusoma rukuye waffe mu bisiraamu tebunaba kujja nabbi namugamba mpitiraamu rukuya zammwe tulage rukuya zammwe zaali zitya nabbi nagamba la baasa birruqa au birruqya ma lam takun shirka rukuya bw'eba si shiriki teri mutawaana kitegeeza nabbi amanyidde ddala bulungi nti waliwo rukuya ezaaki ezabashiriku idhan nabi sallallahu alayhi wasallam bwe yajja yajjawo rukuya era bagamba Huzaifa yasingana omusajja namukwatako wano namuwulira nga alina yirizi namugamba kino kiki namugamba mune bulwadde simanyi musajja omuyudaaya simanyi ani bwantera wano ekintu nekisibawo ntereera Huzaifa nakikutula namugamba lau mitta wahuwa alaika ma sallaitu alaika oba kufanga eno yirizi ekuliko mbadde sigina kusalira معنى هذا الكلام أن الصحابة كانوا يكفرون أصحاب التمائم والرقى والرقية الشركية بل وكفر وقالت يمكافى سبا رقية سبا يرزي قالت النبي قالت إن الرقى والتمائم التمائم زي إيشي يرزي واتولى تجيمين كدور أبا شارع جباتيكا منفى Seka Habibu Abdallo yabyogere yotwali yo wachise seka boza erinya lyannemerera nendi mugali ogere era munaye nabyogera bibateeka mu nva mu mpombo babitandika lunaku omugole lwafumbirwa basenga abo bemulabisenga nagadya omwana agenda fumbirwa lwekitandikirawo
mwana muzi wa rabbayi tuino mubulira byaffe byekichala tuino mujireza kumba amutegeza marugo amutegeza kuteka najisi mu ruwombo amutegeza kuteka mu minkuduru amutegeza kwetawaza kenda wetawaze amaziga katasa ugalete kitufumba mu ruwombo nabwono mtabriji atide nokutya tosembera wali muko batomumanyi tumalaga ya ruombo ruomukoru tule walangeli seka jatu deseka sudiki umukole abeere wano wetule eri umukai kuomba njine vijane bintu vyo tose mbele na mugole kumanga abubatu kuzibu binyo wa singa besi bobu kaya banadini nyo mewe chitu kakuruombo wawoma njine singao gendo letama zinga weta waziza Allah akbar. Abamu atawaza gajiretu wanu. Eh umunara mugajiretu wanu. Leta ne bafu jiretu wanu andaba. Ee akakasize dalante okoze echi. Yetawaziza. Atende singa na abera one mukulya akutulira dalam maso bwati na afukamira. Akakas akofaminge echi. Akofaminge dalante echi enagisa jikoze echi. Ajiridde. Allah akbar. Biba singa ba mwabo agataso madini gannagadya gamna musoke gannachibuka omu singa mu busilamu taina mukoro gonna gwakola mukufumbirwa kudhu anni mu busilamu singa taina mukoro gonna gwakola elabo olaba nga singa nga jatagala mugaida please komao ruombo rwange cha atujja kwekola ko tufaye twala singo ruombo lye twalo ruwombolo senga tajamba chala yagala wochi ze tudde wano seka sudiki wano seka go ati senga jatya wano zije gabalo atya atya okuja nga ina byanjagaze ebyenjawulo ruwacha jja wana basajja bamuzira bintu de nabo ruwacha jjo tugabula senga tayina mulimu gonna gwakola mukufumbirwa kwa busilamu لا تزوج المرأة المرأة ولا تزوج المرأة نفسها فإن الزانية هي التي تزوج نفسها نبيغام ومشارة تفهم بذا مشارة مني سنغا السيام بو مشارة والدمامة والسيام ومبا نججا ومشارة السيام ومبا ومشارة تفهم بذا مشارة مني ولا تزوج المرأة نفسها أجنو مشارة يفهم بذا يكا abachara bezibe babefumbiza boka senga njagala mbabuze mu busilamu ayinawo mulimuki ayinawo mulimuki tuweli mu mbaga y'obusilamu senga tayinawo kifo nimu balaba senga naagira naagenda mu kidaala naavaayo mbasajja yenna yambadde bereshu amabere yibwe tyali soso todde naayita mbantu awo nga bwazina bwazina najja mbagole mu abagenyi naayitamu ayitamu naaluka anoonya omugole omusajja naalyoka amusangeeri naamukwata ku mukono bwati naalyoka amuyingira ekifuba naalyoka amwesalawo naamunyweza naasooka amunyweza munne tusanyuse muzize mutyamu kulikeeko ng'anywezeza omusajja wa muwala we senga amunywereza ddala naalyoka amujja ate ne bajja bakaada bazina amuleeta eno mu bantu bakolezeza n'obutaala enkola y'abamajuusi abasinza omuliro ye senga kati senga era waliwo muwala yatabuka yalaba senga amulemedde mna wanedda senga tekisoboka enkola yangeri ngo senga alemedde mu muvubuka ate bwe baba ali mwadda n'obufumbo basenga basenga kati we unya senga abuulirira ati abafumu nga bwamulema kati bwafuna evubuka naye n'asooka alinywezaamu n'anyweza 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 senga naye n'anyweza ki naye n'anyweza evubuka kati agwa senga bannange temugaleeta basenga mubaleke babeereeyo basigaleeyo n'empombo zaabwe basigaleeyo nali Sudani omukyala n'ampeereza emmeseji n'aŋŋamba senga yaŋŋambye nsale ku mubiri gwange buli awali akaviiri ku mubiri gwange buli awali akaviiri nsalewo mbumuleetere era n'abookya ne babukolamu ebinzaali bye batadde mu luwombo ne bamamirira bati nga bamamirira obunzaali ensaano kati omuwala ambuuza singa seeka ensonga eyo tugikoze tutya hakati abo abantu abo abakyala mubalaba bambala obukaaya ne balinyisa imaani
nibatugamba tuina kajanja tuetuma abawarabu twejeka amanya ge kisira ga baganda atuwaje mujjake ya mubiru wejeko lye ga senjara wetume Muhammad wa Ramani al-Quraishi al-Hashimi ibn Kinana wetuma gwachi we ga senjara oho ya bibi akutama amanya bidala namwe bimukola bidala wejeka amanya wetume uli ga al-Hashimi anti wafuka muwarabu ya akhi o musenga ekyo mukitwale staina mulimu gonna gwakola ku mbage yaffe y'obusiraamu. Naam, wa min adati al-arab qabla al-islam kaicha za barabu zibali bainango obusiraamu tebanna bakujja eyo kutano eba yakutano twaib kanu la yuwarithuna al-banat bali tebasikiza bana bawala kanu la yuwarithuna al-banat bali tebasikiza bana babuwala ngo muwala tafuna mali yonna ku mali ya tatawe ngo muwala tafuna kintu kyonna ku mali ya kitawe kibayito kusikiza bali tebagamana mu Uganda kali gamba abana abawala bali tebagamana ku mali ya bakadde baabwe nga bafudde yali kali kya abawarabu nga bajagala nnyo nga abaana ab'obulenzi bokka be basika obusiraamu bwe bwajja bwagamba ki Allah subhanahu wa ta'ala yagamba للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا سورة النساء وده بنت بقل وكبابه لدى آيات سورة النساء أيها يقوم نيم شيخ ناصر يقوم لدى آيات سورة النساء namba shaka jajimbo janganji babu ulide ochitekede abo warabu boba achi basikiza bana bachi babu wala yekari chaya abwe kubanga baga mangachabana babu wala haye yom sambu msura tundisa Allah jawo chichamu chivari bakora chunga chabana babu wala chibaba wa Allah nagamba lirijali nasibun abana babu lezibaino mugabo mima taraka alwalidani walakrabun kwe mali ya vele kedua bakadde baabwe nabo oluganda bwe gutyo walinisai nasibu n'abaana ab'obuwala balina omugabo mima taraka alwalidani walakrabun kumali eberekeddwa ab'oluganda bakadde baabwe ababiri n'ab'oluganda mima qalla minhu ya Allah byagamba mima qalla minhu au kathu kebenge badde nyingi etya kebenge badde nki ntono etya abaana ab'obulenzi bafuna n'ab'obuwala bakola ki bafuna kasooka embuuzaawo okusikiza okw'abawarabu n'okw'obusiraamu kwekumu okw'abawarabu kalica y'abawarabu abaana ab'obuwala baali tebakola ki ate okw'obusiraamu abaana ab'obuwala bakola ki ada yaabwe endala kalica yaabwe endala eba yakumukaaga wa min adatihim qabla al-islam kanu yarithuna an-nisaa karuha bali basikira abakyala okusikira okw'obuwaze okusikanga kwa mpaka bali basikiranga abakyala okusika okw'obuwaze omusajja bwe yafanga n'alekawo abakyala abasajja ab'oluganda kw'oyo omusajja bajjanga buli omu nga yeeronderamu gw'ayagala nagamba ntagwe nkusikidde ddeeno naawe nkusikidde ddeeno nga beeronderamu nga bwe baagala nga byampaka omukyala teyabanga nasse kubanga omukyala baawasa muwase omukyala gwe bawasizza ate anaagaanira wa nga mu famire eyo mwasigala taddayo waabwe obusiraamu bwe bwajja bwajja n'ekyawukana ku ekyo Allah yagamba ya ayuha allazina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha abange aya kumi na mwenda Allah ganti abange mwabakiza la yahillu lakum techikirizibwa kumwe an tarithu nisaa karha okuddayo okusikira abakyala okusikira okw'obuwaze haji wange wamagwa otaddeyo nyo ebirowoozo kambuze gwe kenyini owenkofiira seeka gwe kenyini okusika okwaba warabu n'okwa obusiraamu kwekumu njawulo kyeriwo hey.
Kati goyingide mugundi mubyuma mwe mugamuka muganda wo wazirachi wida masala jigava neno jigali agambi okwaba warabu kulinga okwaba no mugamuka muganda wo wajiranga buki ogatta ugasi twala mutwali twala mutwali wazira nsonga tewali kudamunika tewali wochi kati okwo obusiramu ko kugamba temudde yokusikira bachala kuki kumpaka tegeza omchala idda bweggwako ayina okunonya anamuwasa imma mumwe oba walla nesibya mpaka kala iyo kali kya egobereyo eno ate mbinyo anna alawlada alkibaru kanu yarithuna ummahatihim abana ate kati tubali tugamba oli abadaga nga sheikh bwagambye batata abooluganda naye ate kino kyasukka ng'obubi bwabanga n'abawala abato myaka 18 myaka 2 myaka 2 mu 2 nga mu baana bo mulimu abakulu n'omu myaka 3 n'omu myaka 4 myaka 2 mu 5 abaana abo basikiranga bamama baabwe oba kitegedde ng'omwana baba bagaba emmaali waddembe n'okusooka n'asonga ku kyala akakyotala nagamba ndi kano kom basoke bampono ebirala byonna sijja kkayana era ne bamugamba toyagala oyo kale soko muzze eno oyo n'amuzze eno maama we jjukira abadde muka kitaawe n'amuzze eno era baagabanga ebintu ne balaba oli nga tamatidde bulungi ne bagamba nti osigadde tomatidde nti katukusuulireko maama Adija aha kemunsuulireko maama Adija kati awo nteredde ebirala byonna mugabe nga bwemwagala abakyala nga babagabana abaana abaana abazaalibwa oyo omusajja baali basikiranga bamaama baabwe nga babatwala ate okumanya ekikyali kibi allah neemu kukigaana yayongeramu ekigambo allah yakigaanira ddala wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma kad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila ate kubwenza ekigambo wa maqta tekirimu wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila nechino lokuba kibinyo allah yongeramu ekigambo ekyo nisa aya 2 mu 2 sheikh watu gambi nisa aya 2 mu 2 allah yagaya abange mu temukola ki wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa temutekabatana nga nemuddamu okuwowa n'okuwasa n'okubeerako obubeezi n'omukyala yenna eyabeerwako ne taatawo innahu kana fahishatan kubanga ekikola kyabuwemu innahu kana fahishatan wa maqtan wa huwa alithmu alkabir kyonono kinene nnyo era busungu bwa allah bungi obubabukukkako wa saa sabiira era kkubo bbijjo waliwo enjawulo wakati w'obusiraamu ne kalica z'abawarabu taib kalica yaabwe endala kalica y'abawarabu endala kanu yatufuna bilbaiti uriyana qabla alislam ng'obusiraamu tebunaba kujja kanu yatufuna bilbaiti uriyana baali beetoloolanga kaaba bwereere kaaba oba ibaada eyo giraba seeka gwantunuulira ibaada eyo giraba ng'abantu beetoloola bali bwereere bonna bwe bati aseeka Habibu Abdallah ogiraba ibaada mulimu abavubuka mulimu abakadde mulimu abanene mulimu obutini ennyo mulimu abawanvu ennyo naye nga baliko ibaada ate munnaye nabo baali bakikola omanyi ebyobuwangwa bitamiiza ebyobuwangwa bitamiiza kati omugiso we baba bamusala ng'ali bwerere bw'ati alaba ng'ekitalina buzibu kubanga obuwangwa bwamutamu embalu yamulinnya ku mutwe alaba nga sikyabuwemu era alaba rujula okuyimirira mu bantu bwe bati nibamu natulaga Kampala mukadde nibamu
araba katichina mtawana katisigala na oni bajjanga bamulambula kunda kubala era bajjanga ni bamulambula kunda bikola ko nebalaba ee bena ebyo muwanga omanga alinyeka majini obanga tachategera bulungi kati ne basajja bali we munye kyaba kozisanga echo kwetula kaba ngabiwele yali imani bagambanga engoye ezo ze mujja mwambadde tetumanyi mwazifuna makubo ki ziyinza okubaza haramu we munye bati harambu ziyinza okuba engoye mwazifuna muki kakati kyemba mukole nyumba ya Allah temujijjako nga muyina engoye ezo olutuuke natete ngojjako engoye ave bombo olutuuke bwayise ngojjako engoye ave jinja rodi olutuuke ekireka ngojjako ave ntero olutuuke namasuba ngojjako ngolumba kaba ngokola ki nga wetuula ngonna oli mutukuvu okiraba nga beetooloola nga beetooloola nga beetooloola ndowooza waabangawo n'abayigisa amatama nga bo baliwo okulaba bulabi nga beetegereza ibada engeri yejahiriya bwegenda mu maaso kati abasamizi nabo bwe batobaya ne basala ente n'atekawo omumwa embuzi n'atekawo omumwa n'anywa omusaayi gwayo butamiivu ne yeesula mu muliro ne yeevulungula mu muliro bikola byonna bya shiriku talaba nti kibi obusiraamu bwe bwajja bwagamba butya waidha faalu faahishatan qaalu wajadna alaiha abaana wallahu amarana biha kul inna allaha la yaamuru bilfahsha atakuluna ala allahi ma la talamun waidha faalu faahishata bwe bakola ebikolwa ebyobuwemu suratu al-a'raafi aya 28 bwe bakolanga ekikolwa ekyo kubanga allah yakita faahisha buwemu bwennyini la yanzuru rajulu ila awrati rajul wala mraatu ila awrati mraa nabyaga omusajja atatunulira bwerere bwa musajja munne n'omukyala atatunulira bwerere bwa mukyala munne naye bo bakola imaani beetoolola kati bwe bakolanga ekyobuwemu ekyo nga bagamba nti aa twasiŋŋana bataata baffe bwe batyo bwe bakola era allah yakiragira قل بغامب إن الله لا يأمر بالفحشاء الله ترى جل بكر ربي أبو ويم أتقولون على الله ما لا تعلمون موجد أكو الله بمتمني وكتمل إلى الله الله يزو كل جل أجمع وان وان تبيتوا رولي غب غب مني ما ب أمانين يا بزيبو باتي مني ما باتي يا نيو باتي مني ما بوقتي بنا الله كرزي بيدبيون غي غي بياكوي وندا بيافي byakwewunda byaffe byetulina okwamba nga tugenda okusiiza qul man harrama zinata allahi allati akhraja li ibadihi wattayibati min arrizqi anyayinza okugaana abantu okwewunda ebyokwewunda ebirungi bwe biti nga bagenda okusinza allah tabaraka ya ayuha allazina amanu khudhu zinatakum inda kulli masjidin wakulu washrabu allah tugamba kwambala kunyirira nga tugenda okusinza imam malik yalina ne jubba nga agiteekako yalina kalansuwa imam malik yateekako n'enkufiira naatekako ejjubba eyebbeeyi n'anyirira nati ngenda kusomesa bigambo bya nabbi ngenda kusomesa sunna za nabbi nina okunyira nga njogera ebigambo bya nabbi saw salam kati bano bwe bali ku kaaba bali buwereere okiraba la hawla wala quwwata kati jahiriya mulala kalicha z'abawarabu birala n'obusiraamu kiki kirala wa min adatihim qabla alislam kalicha yaabwe endala gye baali bakola ng'obusiraamu tebunna bakujja kanat iddatu lmutawaffa anha zawjuha sanatan kamila omusajja omukyala bwe yafiirwangako bbaawe yakungubagiranga omwezi mulamba manya omwaka mulamba nga tebamukkiriza kufumbirwa walala ne wano mu baganda omukyala bwe yafiirwangako bbaawe ng'akungubaga paka olumbe ne bamala okukola ki okulwabya ne bamunaazaako amaziga ne balyoka bamukkiriza okufumbirwa era n'engoye baasibiranga muno mu mabeere ne bagamba nnamwandu baamugananga n'okusanirira enviiri abamu tebayambalanga na siripa abamu babagananga n'okunaaba nga kisinzira ku imaani ya kika ekyo imaani ey'amaanyi nga bagana n'okunaaba abalala imaani ey'amaanyi baamuzimbiranga n'akayumba ebbali eri ng'akungubaga eno mu busoga bwe nali yeeye bagamba omukyala bw'agende waabwe okuziika ng'afiiriddwa oba taata we oba maama we omala kugula akungubaga abeerayo ennaku 40 omala kugula mbuzi omala kumugulira lugoye n'alyoka akola ki n'alyoka akomawo okiraba eyo idda kungubaga
الله أكبر الله أكبر الله أكبر سكا غود وينو وشاهد شاهد من أهلها مسألة سكا دقوات أجا مسألة جدك كبيرة كيف فانا يكذو سكا نصري أودا مسألة ومشارة وافير واقوم كدوي أكون بجبانة يا قاتو كأكون نصي ونعا بيجينا أكون بينو ينكم مبالي وجلس أكون بجينا كم أكون يا مكا كتيبا وبابا جندو كمونا أتوالي مبزي نورو غوي كشاتو موامي يا يامبرا بودينغي او مشارة نا يامبرا كانزو ايرو مشارة نا تورا كونتبي او موامي نافكا ميرا وانسي مبيكي بي مجيبي زكا مسارو غولي دي ago tukatwale bombo kachulya ago masala gali bombo kati nga tu tulaga adat ezawa ezawan baba ita bayise kasoro na bayise mususa ye bikaba kolecho nasyo newe deyo na masdar wasi ngagonga baba da maraja kemina che mumaja na maswadir wasi abaise kasoro chi abaise kasoro abaise mususwa wali wonde bikebya abaise kasoro na abaise mususwa eyo tribe wetu bakola ekikecho kachatabu imani yabwe ndale singa atera abalala abasoga abotobe sako sibuli musoga ntisebe cha kisobola awo nabo basingana muchi muimani ya jahiliya kati alimuhimu mukalicha za warabu omushara ya kungu baka ngamwaka obusilamu wajja tebu wagamba butya waladhina yutawafawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasuna bi anfusihinna arbaata ashhur wa ashra Allah ganti abu na suratu bakara aya bibiri asatu munya webujulizi aya bibiri asatu munya suratu albakara Allah ganti abu na wafude mumwe ويذرون أزواجا نبالك بشارة باوي يتربصن بأنفسهن أبشارة ببالي انديرا نغبت الدعيد بكون بقير أبامي باوي أربعة أشهر أميزين وعشرة ننككم قاموز الشيخ ودين رجال مقام بنيو الشيخ تنيغي رنبوت الشيخ وچيش قام بوزبوت تولي من التوحيد ومن يوم انتو وانيغا قاسم ستاوحيد تاني كوكويدا ليكيرا أولي أوكي وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون ولا يقعدون يستون بالذين يتلون عليهم آياتنا سبو وبوسو مسا التوحيد وكلا بانتو غباركا كموينيو موينيو بابا باتونوتو روشيبا هنجي أما نونا بابا كزيمولا بابا لابالو مين بابا ati biyala byokusomesa ibiyala byokusomesa banne wedda basomesa bulungi nekala yatandise ebintu tategereka yala amaliriza ddi zitandika butandi simaliriza zitandika butandi guwa mpise wano yamaliriza ddi baseka bonna bazze yali emedde ku muzindaalo zitandika butandi si munange mutega haka mwenyu mwe nze nelalikira abantu abanyize uli akulanga yala kugwa mbulago bwate nabwo cyo yogera awulira wano abantu bayina amasabu gali wano wano kunguru akulaga nti munno ukasera barakallahu fik saka mwe bakusomeza tauhid nenge chiri wano sak zakallahu khair barakallahu fik nenga wano ayagala kugwa mbulago ebyaddala mama haji okungu baga ku obusilamu no kwa abarabu kwekum biyebim sibiyebim kankongere kibuze chokubira kali cha ya abarabu neyo obusilamu biyebim obusilamu ni bya abarabu abusilamu bulala ne byabashi ne bya abarabu bilala twaib zikambongere kali cha malize asansa mutansi munojifuna tebya warabu bilala nyo no busilamu buchi bulala tayib kali kyendala warabu jebali bayina enono kabedwa enono kabedwa kubange fana na abantu be Ukraine kanu yuharrimuna ala anfusihim ba'd al ma'akil
balinga bayina ebyokulya ebimu bye bazizza raga gino miziro nga yukure yini dala nga yukure bayina miziro era ibn abbas yagamba idha asarraka bowunya nga chikusanyusa anta alama jahala al-arabi okumanya obujjega bwa arabu bali baliko oyo mulangira mulangira mu bawarabu atagamba boboya galo kumanya obujjega bwa arabu bali baliko faqra ma fawqa 130 fi surati al-an'am gena musuratu al-an'am okuva ku aya 13 osomawo olabe kankujireyo kimuchoka وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإياكم ميتة فهم فيه شركاء أبلا قامتي وقا أبو رب بايا قلانغا نيو إنغاميا بابا جسازي نجي مو موانا نجي مو موانا قبت ديقو كوزي سورة آل أنعام تكمي أساتو مموين دا kati mna abasi katani kachikumi asatu osoma wona paka aye esemba yunga najikubulida esemba yoku webio kati yu yesoka wakalu mafi botoni hathihi l'an'am ama warabu baya gala ensoro wajisara ngebade mu mwana nga kukuze bagu lianga nga bagu ocha bocha kati nyame yu baga ambanga kati nyame yu bangonvu nyo kati warabu uruku iti zizo jagala ni baga ambanga ha ensoro yu nabu wajisara ngeiri mu mwana omwana guli wako basajja bokka ngaba ganda bano webaya gale nkoko enyo nebaziteka ko ne shurutu ne arukanu ne wajibati nebagambe nkoko zili wako basajja bokka okira min shuruti ze nkoko eri wako ki musajja ye mare bibamba oli agalo kuserekere nyumba lete nkoko bogendo kulagula lete nkoko singigwa nyumba lete nkoko tanuru lete nkoko olokuba nkoko bajagala nnyonga ewoma ngabo olabira ddala abawarabu ne Ukraine bwechali e Ukraine abachala tebali anga nsenene abachala tebali anga maji abachala tebali anga nkoko abachala tebali anga ndiga abachala tebali anga mamba ebibyo nabyo nna biriwako basajja okiraba checho Allah kyagamba bagamba nga tebiri munda wensolezo biri biri wako basajja bokka wa muharramun ala azwajina bi haramu kubachala baffe okitegeera oba oyina ensigi wali owulidde nga balina emiziro nga nabo baziza sirya mamba amazinywa ebimu bagamba tolya ebira bagamba lya Allah subhanahu wa ta'ala yagamba Allah subhanahu wa ta'ala yagamba قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به بغام بسسنانيو مويبي بنزي سدواكو غاموني مويشري حرام على طاعم يطعمه كويو منتواليا بابايا غلا كويريرا illa an yakuna maitatan okujja ko emiziro byebino wa manga illa an yakuna maitatan okujja nga kifudde kyokka au dama masfuha obo musayigwa kafeche musayigwa kafeche oli asobola okusala ensolo bwati n'alembeka baguteeka mu sepiki n'agufumba ne bagusala sala obo kuba akasale oba akayiso awali omusuwa ne balembeka bwe bati bwe guwera ne bagufumba ne bazikirawo babikola ku nte omusayigwa bagutagwa kafeche guli haramu kuba gubamu ennajisi kati Allah tabaraka wataala sisinganye yo mwebe ebinzisiddwako nga waliwo ekiri haram okujjako nga kifudde kyokka au dama masfuha oba omusayi gwa kafeche au lahma khinziri oba ennyama y'embizi ey'omuziro kyobola kati ffe twatandise ekika kyaffe twatandika ekika kyaffe ekyembizi kubanga twalabanga ogwo omuziro kuva mu Quran Allah yagamba omuziro muziro kiri haram okulya embizi era ndi mukulu wa kika tompita wakusaba tompita nga Sheikh Habibu Abdallah Sheikh Habibu Abdallah civilian kati fetu tuli bakulu ba bika oba tunamuwa bwa kalali mu kika oba tunamuwa bwa mutuba bali eno wansi ba seka okyaba seka guni gwe nabo buwandisi bwe kibiina bibiri bibiri seka bibiri bibiri ono ikiremu n'empale ekalani we kibiina ky'embizi tuchatawe tujja kuwa tujja kuwa tukitegeeza
Seka kawamza kayira ya gamba tutwe dira ambizi ya kabiru chigodo. Ago masa laka seka kayira hamza. Oite gira. Dira ambizi ya kabiru chigodo. Eche chikate chikina kumbache ya kabi wanu. Buli cheba na ateka anga ufetu genu chuangula. Buli cheba na ateka anga ufetu chuangula. Elaba nwagina kutani kutwela liki ya tuwajiru wabe chikache mbizi. Buli chinicho na. Biba chikule mbila. Tebanyo wa mwengi. Babi ya soba sawa yo na. Bala muwe ereri. Echeba. Buli musilamu inaba mweche chika. Ate musilamu chana asigali mbali weche chika. Tukubuza uze mbizi lojoke da kochi. Chiri haram bas. Mzilogo. Ujangwenu. Ngojenu. Echeba. Watu na gamba tuliba ambizi omuziro bida na utu inzo kuita wera akabiro bida Loda? Bida na yatu yisao Ethan mukalisha za warabu wali bazizebi ntu mkana wangona mpandi kidaka kalamu wano na ngambo ubudeba ngevwede yo na ye embizi chochika chafe chochi mchitagede naamu abdufataga naamu techo abatagala mujja kujampola mpola abana mujja batuwa we munaganira mwe bibika ate fe tutuma manya gonna tetuina linya litasoma gonna litusala masonga ya musajja mulongo nga tutuma si ngecho chigenda ate mulumulanya muti abwe tuto betulanya paka ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba tutuka yonna paka betulanya kali chendela warabu jibali baina ezo nakaba meka nakaba mwenda mukali cha za warabu zebali baina tugambye bali bakola chi jitusembezayo bali baziza ngabaine miziro ngabantu bawa be Ukraine ngana bo baine miziro we mamba tawasamu wa mamba uwo butiko tawasamu butiko we Ukraine uwendi gatali andiga uwe kobe tajachi kobe na bo bali baziza okuziza kwe bali baziza subhanallah Allah tabaraka wa taala nakugana omusilamu ekiri halali kuyeche cho Allah kiyakiriza kiri halali ekiri haramu ku musilamu checho Allah tabaraka wa taala kiyagamba tichi kiri haramu okujja konga ebyo bikurwaza wamu gamba nti ze siwa sawa mamba siya mamba siya nsenene ya akhi Allah tabaraka wa taala katukul araaitum ma anzala Allahu lakum min rizqin faj'altum minhu haraman wa halalan qul Allahu adhna lakum am ala Allahi taftahu muna ebyo kuri ebyo birungi Allah byabaterawo endiga ekobe ensenene nimukira ku machamu nimugambe ebyo biri haram ebyo biri halal abange mukakase ekyo Allah yakibakiriza oba mwatekawo ku Allah bulimba ogamba tisiya mamba mazinywa siya ndiga ekobe atirya owe mamba gwoli waddembe okulya endiga owe endiga gwe tolya andiga naye waddembe okulya ekobe ebyo mukakasa Allah yabibagamba Allah yakiriza ya kitogana kintu Allah kiyakiriza era omuntu okulinyisa imani obulungi ngoli wansenene bovano gende guleye ku nsenene olyeko twalira kona abantu bo tutegente ekirwadde kikendeddeko kigenze kikendeera naye bwono sigala ngo owulira buwulizi n'obirekaawo noto lya ku mambo we mamba ne gende wali mu town mamba ziri awo gulayo ku mambo olyeko twala kawa kakiro abana bagenda kulira mamba nawo otye bageita atanga watusubya dda imambe wo mukamalo kamasi oinaka pande mu nyumba gende okajjeyo abana n'abazukulu omuziro mamba iyo dawa kijokole abana n'abazukulu omuziro mamba kale wali komye ku bana bune abazukulu bagamba ki kubanga abana bayinza tegeera nga gwe naye abazukulu bagamba ki abana n'abazukulu omuziro ki omuziro mamba idhan badwa Allah tabaraka wa taala eshiri haram checho Allah shiafura haram eshiri halal checho Allah tabaraka wa taala shiafura anti kiri ki kiri halal idhan ndoza nabitu komao ezira adati zisigadde mujazi singana kubanga nasomesa adati 14 mu darsu ya fe ya al aqidatu awwala ziringa 14 kati enda mujazi no nyazisigadde ziri 5 nyinda yezu kulira mubira naye kati awo kitwagala we bintu bibiri ekisoka kali kya zaabo rabbu no busilamu mulabanga byebimu si byebimu
5 ekibuzo ekyokubiri obusilamu bwebujja bujjawo kali kyazi oba buzirekawo okusinza byemuwulidde bubadde buzirekawo bubadde buzijjawo kati abaganda n'abasoga n'abashiga n'abanyankole n'abaani mmwe lwaki bwe muyingira obusiraamu ezammwe temwagala ziveewo muzanya kifiiriza mugaba abarabu bo bafiirwe ffe tetugenda kukola ki kufiirwa zaffe tilka idhan kismatun ziiza okukuba kulamula kwakyekubiira ezaabali bo bazifiirwe era kyobola sheikh kyabadde abagamba abasajja abawarabu abakuraisha abategeera la ilaha illa allah kyetegeeza baagaano giyingira abaagaana ne bagaanira ddala kuba abategeera naye omuganda wa wano omugamba kyetegeeza n'agamba ye ajja bivuga byombi ajja kuvuga obusiraamu nga ne bino bwakola ki bo bali baakitegeera ntitosobola bivuga byombi ne bagaana تقول النبي صلى الله عليه وسلم قال تاتوي قل لا إله إلا الله كلمة أشهد لك بها عند الله يوم القيامة وابا أن يقول لا إله إلا الله تاتوي أبو طالب كما أبو باتجيرا طيب بيك سيم بايو إبوزو ببيدي بويد وبسلام واو كان يكاري تشازا وارب تجيرا فتولي كوب السلام سيبا شيري تقول الله تبارك وتعالى يقام ندوة في محمد صلى الله عليه وسلم مسورة آل أنعام يقرب النبي bwamala okwogera bannabbi weewuunye mu bannabbi abali awo mugende mwetegereze ayat eziri awo etandika na tilka wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim Allah yamenya bannabbi bwe mba seerabidde omuwarabu ayinza okuba aliwo omu yekka naye bwe yamala okuboogera wansi Allah n'agamba dhalika huda llah abo be baliko abo be bapresentinga obulungamu bwa Allah fabihudaahu muqtadi obulungamu bwe baliko naawe bw'okola ki kw'oba olungamira ebyo Allah abigamba ani nabbi Muhammad bali abasajja tebaali bawarabu abasinga waabo bonna naye agamba obulungamu bwe baliko naawe bw'oba okola ki kitegeeza balina kye baali balina ekibagatta ekitali mawanga kubanga baali baisirayiri bonna kumpi abaali basingawo bonna yamenya baisirayiri naye yamala n'amugamba obulungamu bwe baaliko naye bw'oba okola ki kitegeeza waliwo ekibagatta ekitali mawanga ekitali ndyo ekitali bika ekitali cultures bw'oba tokitegedde bulungi Allah yagamba nabbi Muhammad saw sallama mu surat endala suratu annahli thumma auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahima hanifa aha وما كان من المشركين ربما ما تواكو الساكو بقى قول نبي محمد صلى الله عليه وسلم وقبيرين قول يا إبراهيم إبراهيم ورد يعلم ورب إبراهيم تعلم ورب نيا الله قام بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم انتو تواكو الساكو بقى قول قبيرين تكذا فوالويش تقاتكو نبي محمد والويش تقاتكو إبراهيم كو إسماعيل كواني بقى بالنبي بقى الله بنا سلسلة يتقاتا التوحيد بويب السلام طيب اتقام بيش سيمبايو kisigadde nti obuwangwa n'eddiini kiki ekyasookawo kyekibuuzo ekisemberayo ddala tai obuwangwa n'eddiini kiki ekyasookawo kaŋŋende mu baganda omuganda omubereberye yaani yekintu kati katukkirize kintu yali ku ddiini ya buwangwa kintu ne adamu ani yasooka ku nsi kuno adamu yali ku ddiini ki ate kintu kati ensi yo etandikira ku kintu bwe ensi yo etandikira ku kintu mumagezi go olaba kintu yasookawo kintu ensi yo kwetandikira kati waba adamu yasooka ku nsi kati gwotugamba otya kintu kitegeeza gwe ensi yo girowooza nti etandikira ku jjajjawo gwosanze n'embugo n'amasanamu paka lwatuuka ku kintu ensi yo wetandikira kati awo eddiini n'ebyobuwangwa kiriwo ekikadde ki ekyasookawo كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين سورة النساء ما هي سورة البقرة آية لنا مستقر ابن عباس يقول كان بين آدم ونوح 10 قرون الناس كلهم على ملة واحدة وكفاك آدم توكا النبي نوح أبنت نبارك الدين يش من بس إذا الله أقام فاختلفوا فبعث الله النبيين ببايا وكان كبنين يقول النبي نوح شرك ناتانك الله ناتانك كتما ببكر kati eddiini n'ebyobuwangwa kye ekyasookawo nuuhu yali ku ddiini kimusiraamu ibrahimu
bonna bali ku dini ya Islam kati gwe byobuwangu olokuboroza tatawo kintu jajjawo ensiko etandikira olabanga obusilamu bwe buzze oluvannyuma okutuukako wano Uganda naye bwe Allah kwe yatondera abantu bonna Allah yabatondera ku dini ya Islam yabatondera ku dini ya Islam n'olwekyo baganda banga b'ebitiibwa tusaba Allah tabaraka wa taala atuwe okusoma eddiini yeno gitegeera bw'osoma eddiini n'ogitegeera osobola okwawula baina alhaqi walbatil ebigambo byonna ojja biwulira bya buwango bya bawarabu mwambala nga bawarabu musinza bya bawarabu bw'oba osoma bino n'obitegeera ojja tegeera eddiini gye tuliko kirala nnyo Allah gy'atwagalako okubeerako naye si bya buwangwa يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا دخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين نريد فاوت لي تنوني كفانا تولي بسلام تويسيمي سوسي كفانا تسامي لبالنبي أبو وانغوا لا Tetwagala kufanga tuli bannabi abuwangwa piwa twagala kufanga tuli basilamu piwa kubanga okufanga oli musilamu kwe kuyimirideko okwesiima kwa omuntu okwensi n'okwenkomerero wa sallallahu wa sallama wa baraka nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.